Kwenda kutogera kukwe kunonga teba kutte. Teri no mage na kumanya nchoyenzi. Unataka zungu waza. Kwenda kuli smart. Banange tuwalesa akadagala akabami. Okasiga kasoro. Kusimati no, waya. Okasiga kusimati waya. Nisonga zonani zonani ziba angazita ambuli ya darabu nyo. Ozina, nozina, nozina. Umulama guli nchi nchio mfumbo. Yandi wa daenda. Wanedda. Haituwa gala tukubaganye kwebi ebilo. Kwe kogu wa umulama tukubaganye kwa ebilo ozo. Tulave. Dala chituku omfumbo kwenda. Oba chituku. Senga mabirizi. Senga unanyini bilongo. Akesenga basterebo. Bwetu wetukuse olunako olwaleero ne programu ya feyo. Tugenda kwa tuwaletira ng'emiramu egy'enjawulo ate nga tewera byati. Tusangibwa mulago ku bbiri nga ku kyaki ya kakande we tusangibwa. Tukola ku nsonga ez'enjawulo era ng'obulago onoobera obulaba mu bidyo yaffe. Bana etusanyisa obbalaba. Omukyala wakyazanga? Kito. Tumukomezaawo ab'enkima ab'enkima bawa babuzeko banange sooka obbala musaako timwasiibye mukyamu gyebale gyonna egibataganya nange nyinyuse mbaddeyo nteekerateekera mwami wange naye senga nampita naŋŋamba munnange waliwo akeetaaga okuggusa era y'ensonga lwaki ntuuse. Mwebale nnyo okutulaba era mwebale nnyo tugoberera nyanze omukyalo w'ekyazange era bankomezzaawo wetuli mu ddiro tutudde. Aha abalungi nze musawo Joe owammwe mwebale kutwagala kulikinga na kusubscribinga mwebale kujja kutuwagira ku maka gaffe amakulu omulago ku ggulu ne mu town tuli ku Freeman Building level 2 edduuka liri 972. Nse msao jio wendo kumulama kwa lero ngamba. Gara chini. Omifumba ino kuenda. Baranewe. Vamta kwa jambo no kwa mabisa po products limited. Subscribe inga YouTube channel. Choko la chimu. Subscribe inga YouTube channel. Video za penyinji kweziri kuneno. Ezi igiriza. Ate. Ezi jio kuongela kwe vio uzu kwe vio olina. Nevi vio manyi. Ato jakuba weyongela kwe. So nore nsonga yotulini ya baichache pasta kakande. Gowotuka ongo ngobuzabu ziduamu. Echo chitegera. Kuba ku 0704-73-18. Oba ku namba yangi. 0704-973-09. Bampita ko jabone okubano mabiza bo products limited. Musawo Joe. Mchara wechazanga. Senga mabirizi. Ensonga zona zona tugenda kwa tukolera ko dalabulu nyu. Tukola ku bami. Abakyala. Wamu n'abaana abato. Wamu n'abakyala b'embuto namwe tubakolerako ddala bulungi nnyo. So gw'ayagala okunaaba eddagala ly'emikisa singa mabitiriza eddagala weeriri. Bw'oba owuliranga ery'okunaaba tolisobola jangu tukuwa eddagala ly'omubizigo obe nga weesigako bulungi nnyo. Ensonga zonna zitambula eddala bulungi nnyo. So we tuli budde bwa kiro kanne kya mukalaba. So olw'ensonga nti tukwatagana n'embeera y'obutonde. Yensonga lwaki nti buli kimu kye tukola ekyaffe kiri nnekya temuli mu kyongerwamu eno si green screen kino kitooke katudde wasenga mabirizi atwongereyo n'omulamo gunaku olwaleero omulamo guli nti kituufu omufumbo yandiyenze omukyalo w'ekyazange tutudde nga abakyala abaganda kubanga tugenda kwogera ku nsonga zaki za bufumbo musajja asigadde ntudde nga omufumbo yandiyenze nedda nedda. Ensonga lwaki omukyalo omufumbo tayeeri ekyakutwala mu makitiibwa lwaki otyoboola ekitiibwa kyo nga ggwe omukyalo omufumbo ng'oli mu maka g'omusajja ng'ate oyenda. Ngenda kubuuza ekibuuzo tasaamusawo jo omufumbo yadi yeze omukyalo omufumbo asaanira okwenda nga lwaki omufumbo yadi yeze omukyalo omufumbo yandibadde lwaki mugamba mukyala kale mukyala eka yabeera tewali buzu ati nze ndi musajja ekyo kitegeera nze ndi musajja nabano bonna bagambi bati omufumbo yandiyenze kubanga era ne bwaba mukyala nga yeyenze tagenda kwenda ku mbuzi agenda kwenda ku musajja fenna tetulina kwenda kikkirizibwa omusajja yenda kwenda omukyala tolina kwenda ntwala omukisa guno bagamba teri muntu yena yandibadde bwe teri mukya omuntu yena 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 obanga ofunye pata nawo tekyandi kwetagisiza kwenda lwaki obeera owanka wanka wena ye abagamba ati nno nti
waliwo challenges ezibeera mu bufumbo. Nze kusaidi yange ngamba omufumbo teyandiyenze singa afuna buli kimu ekyetaagisa. Saavisi y'omusenge etambula bulungi, ewaka enkwatagana weeri nga buli kimu kiriki kiri oke. Senga teriiyo kimala. Kubaako n'okugumiikiriza. Teriiyo kimala. Abaayo okugumiikiriza abakyala abafumbo. Kakati. Senga abuulirira. Basenga abaffe nga tujjeeko basenga bano. Bano. Omukyala omufumbo bakuteekateeka buli lw'ojja n'oyendera mu maka g'omusajja. Kitegeeza oswaza bazadde bo, oswaza ssengaawo, oswaza ekika kyo kyonna nga bakukwatidde mu kikolo eky'obufumbo omukyala oba omwami ali eyo. Kuba omwami aba agenda okunnoonya kati nnyanze omukyala ow'engabi yagwa mu famire ey'ab'enkima. Kijja kuswaza nnyo ekika kyange, kijja kuswaza nnyo buli w'empita. Balamu bange batandika okulaba nga nze ndeetedde. Okwenda kwe twogerako kwe kuno nga tebakutte, teri n'omwagenda okumanya nti olenzi. Ono ate akazunguwazza. Okwenda okuli smart kwenjogerako. Kukkirizibwa mu bufumbo. Naye nga kukkirizibwa kutya musawo. Bwe kuba nga tekukkirizibwa lwaki banene abajjajja ab'edda baagamba mbu omwana wa neighbor n'akulira ewa gundi naye nga wa maka ge gundi kyabeeranga kyekyo. Mwe nsonga lwaki musawo jjowe ekintu ekyo kyajja bwe kiti. Jjajja. Jjajja owange. Yafa mukama mumuze. Jjajja owange. Omwami gwe yafumbirwa. Jjajja ne muganda we. Okitegeera? Mpulira. Jjajja n'abeera n'ono omwami n'abeera ne muganda we. Nedda ono yasooka vaawo n'agenda safari e Kampala ku mirimu ne gimutwala. Muganda we n'asigalawo. Jjukira oli taliwo. Kati muganda we n'akimala. Agambye ki? Abo abaana badde mmanyi abakulira mu bannayiba. Naye ate obwo tebwali musawo. Bwali buki? Obwenzi kwe kufuluma mu nnyumba y'omusajja n'ogenda n'oyagala omuntu omulala ebbali. Naye kati bano baali ba Luganda. Ate nga bombi bali mu nnyumba y'omu. Ne mukazi waabwe kitegeeza ono yali akuuma. Ono yali akuuma mukazi waabwe. Abatayenze. Mpulira. Obwenzi kye ki? Obwenzi y'ono avudde. N'agenda ew'omuntu mu kika ekirala. Ndi mutwala mufumbo. Nze nyanze omwami wange we nagwa mu kika ky'ab'enkima. Twayibu nnyingi nnyo. Nze ndi mukyala nabagamba ndi mukyala muyime Omuganda. Nti bwe mba tufumbiddwa nga mukyala ofumbiddwa mu kika ky'abayima. Omukyala aba wa kika kyonna. Wa kika kyonna kya bbaawo. Bw'aba ng'omukyala abeera wa kika kyonna. Kikubakatako genda okwenda mu gundi eri. Lwaki muganda wo bw'akwana muganda wo mu gundi wo mukyala wo katugeze nti nno nze nkwanye ani eggwe naye nga ndi muganda w'ani wa bbaawo lwaki kibaluma. Nedda tekiruma kubanga abazaala zza mu kika. Bannange bassebo ne bannyabo ate ne kwano mba tasiriwulirangako naye ate buno obwenzi ate buba bukutte akati. Abooluganda bakwana balamu baabwe. Nanti wuliriza. Omwami bw'owasa. Nange abaana abo lwaki nti kibeera bwe kityo. Nkigaanyi. Bannaye mutusalire wabawuliriza. Omukyala bw'aba afumbiddwa mu kika ng'aba mu kika bamwagala ba mulamu bamala ensonga. Agambye ki? Kuba mukulu wange aba yagenze ng'agenze ku safari nga musawo jjowe bw'agambye. Ekyo kimalayo emyaka ebiri. Naye bw'aba agenda ayinza okuyita muganda we nti muto wange jangu onsigalire ewaka akumba mukyala butenda. Ekyo tekiriiko bayima kirimundi yonna. Bamulamu baffe jangu okuume. Bamulamu baffe abali eyo bannange bambi mujje. Bamulamu baffe bambi mujje. Wendowooza mukiwulidde ono omukyala mukulu wa nsonga agambye w'obanga oli mulamu. Katugeze jjowe mukyala wange alina sister we ono musawo jjowe n'agenda ndi waddembe okuyita sister we n'ajja ewaka ne tweyagala jjowe waakomawo sister we n'agenda. Kyenva muli mwabuuziza nti lwaki omwana wa jjajja akulira ewa jjajja oli. Kitegeeza bajjajja baayagala okukwatagana.
Nga nsobola okuyita mulamu wange wombi. Ebintu byedda byali weyali nnyo. Yebasebo. Kyokka bannaayi. Kokubuna okutangaaza abatuwuliriza era abatulaba. Nti omwana wa mulamu abaddewo ng'akuuma asobola okukulira ewaani ewa jjajja gundi ewa nazaala wange. Ebintu by'okwagala abalamu n'abalamu nze nga nze nyamba tebuba bunyi. Kubanga bawa bwe kangeze nze nga nze bampasa ne bandeka mu nyumba. Nedda musooka musirike. Kubanga ebyeyo ebyajja. Kasooka nnyonnyola. Bange n'agenda agenze Canada n'andeka mu nyumba. Mu nyumba omwo n'agenda bajjukira bamala myaka etaano myaka kkumi. Muganda we n'ajja mu nyumba n'atulekamu oba atuleseemu tubeeremu. Kati banaye kambabulire bino ebintu otuuka tosobola kulinanya muzigo omuliro ne gutasaanuuka. Newe mwekuuma emyaka esatu ogw'okuna ogw'ogutaano mutendewalirwa. Sengwe obwenzi bw'embuzi. Bamala okwerya obwo tebuba bwenzi obweyagalira gwe wa muganda wo. Obwenzi bw'embuuza bwe sitegedde oba. Bwe buno omukyala ng'olina ebbaawo mu maka oba omwami ng'alisafaali. Bwe bufuuka mu maka n'ofuluma n'ogenda n'oyenda n'oleka omusajja n'oyenda oba omusajja n'aleka omukazi n'agenda n'ayenda. Bibi ebiriwo nakati. Nedda. Olaba bahaji be babikola kati side chiki na mutongosa ndio no side chiki wangi. Ate nga wewunye bahaji bawebwa ne leka tukole. Okuba bwetwogerako bwe buno nti omwami avudde waka alese mukyala we agenza akoze eki ayenze. Obwenzi bwetwogerako bwe buno nti ovudde ku oyo bwalonda mu bangi bw'olina okukola naye ensonga z'ekikulu. N'ogenda n'ozikola n'omuntu omulala bwe bwenzi bwetwogerako. Ekibuuzo kiri nti oyo gwe baafuna aba takumatiza aba kiki buzibu ki obuli awo bannaye naddala abasajja munoonya ki ekinnya kyekimu kifaanagana tekyawuka batuwulizeeko tekifaanagana waliwo kiri kabina. Mulimu abatabimanyi nga babagamba nti bw'olaba ewali ekimifu oba oteeka kati ayinza okuba nga balaba emimu emisiige. Abasajja tulina elementi yaffe etagenda kuggwaawo. Eyo yaliwo kuva dda nadda ne mu Bayibo yaliwo. Omusajja alina okusajjalaata. Ekyo kyekisooka era buli mukazi yenna wana akimanya nti omusajja alina okusajjalaata. Ajja kufuna emirembe mu maka. Obwenzi si kirungi sibuwagira. Naye wengendako emabbali nyinza okukomawo nesanyu ewaka nekyewansaba nyinza okikuwa. Mba siyenze. Jastima ntambuddeko butambu. Aba agenza funa happy day atyanga nange nkyaddeko nga ggwe bw'otyo. Atamukyalira ddala. Mwabakyala mukyalira ddala. Naye nga senganze siguwagira. Kati kaka toguwagira kituufu era si mulungi. Kubanga gwongera kwono na bwono. Ana ali ku dusu. Anaye naku simaseeko tooki. So kati wetuli wano amasanyalaze gagenza abatulaba mwenna era tutwala omukisa guno bagamba nti amasanyalaze tegaweddeeko naye gagenze ku mulamu ogubadde omuntu. Naye gakomawo tugalinze. So Mabizabo Products Limited kwetuli bannange subscribe nga YouTube channel eno osharingireko muno omugambe nti Senga Mabirizi Musawo Joe wamu n'omukyala ono ow'engabi. Ate nga munnakyazanga nti tubeerawo nnyo okubaweereza pulogulaamu eno mu byonna ki byetwogeramu jjamu eky'okuyiga okyo kitegeera tuli wano tuyiga. So bwayagala okujjanjaba ebirwadde bino bannange twaleese akadagala ak'abaami okasiiga kasolo okasiiga ku simaati waya ensonga zonna zonna ne ziba nga zitambulira ddala bulungi nnyo ozina n'ozina paka lw'okola ki paka bane mukute mu maaso muno na video ya kyogamba omwami wange mmuleete. Leeta omwami wo asige kasolo okitegeera so kati eri abaami abamunga wayingira munda ebbugumu oba ebbugumu ebiseera ebisinga alimukuba n'amala mangu. So kano akadagala ketwaleese
okasiga kasolo waneno insonga zona zana zibanga zitamulya dala bulunyi nyo nozina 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 paka lwulilanga okoyi atenga oyenza okuzina nokulilanga amanyi tolina ekyo kitegeka ka kuzina paka kulya bubi kati waluwo lwobanga ochaimye kubaka noketwalese kali wali nje nyonyola bantu bajiwa kula akadagala tuli mulago sorry Soko liku nsene ni tata. Kama. Kami kabala. Kama. Munani. Kama. Ate mwakali bete mwia. Soko nani. Sao jo. Kama ze wasenga. Ensonga zona zona zitamle darwin. Zega la vini. Tuli joli. Na waba gambe banaye. Aba sisa mlo onji mwato. Luzino. Omusiga kumuto wano. Omita imbo. No veo chalo ananange simaseo. Ugene maso. Wado chagama. Naba geni bebe na chazi za banai. Temwe unyanyo. Baba te barwani na nsene. So wado chawe tuwela. Freestyle man. Manisenga. Na kede mundeba. Omwami owange ya ngamba singa kwa gala nsene. Hole se miaka imba tena. Nete nsene temuziri. Baba nabaziruani. Kale tuwela maso singa. Omutayimbwa nga kojabo ne wanyenyedde osiiga ku mutwe woti yenyabo kati ku mutwe awo watandikira obuki obuswiririri ne bulinnya ne bugenda ku bwongo ne bukka onane ne bukumuna buki omubiri gwonna awo n'osumulula ate by the way kamba gambe kino gw'oba owulira obuswiriri nga buli waneeno tozina ate ngo kati yawe kutu wekutu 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 banange muzinenga munyola kubi watu abakazi bagenda tunyumirwa nawo amazi ogenda gasimu galaba kiki by the way wobate wobate ngo oli mukukola ngo omukyala gwokola talina mazi era sitiro osobola kujja n'omugulira kadagala ka mazi kati kale wobanga anti tuli mu Luganda okay. Tuli mu kabozi kale wobazina Ngaye nga gwazina amazi talina atenga gwokyayagala jangu mugulira kadagala wetubanga tuli mu kabozi Bangambi bigambo mbisabike sabikeko. Nyenye dagale yafe tulieka kasa. Era tumanyi liko la. Wobo chitegela. Wozi na wabanga talina mazi. Adagali ya mazi weliri. Atena omwami. Kalieri. Akamanyi. Wekali ya manyi kutu geka kasa. Wakati banaye. Ensonga ensonga kojabo na izayo gelako. Ensonga rashi tukude wanele. Nchevi nituwebi mu. Tuga amati no kuenda sichi runji. Na ya tabantu awamu. Benda lwa nsonga. Oyinza okusanga nga omukyalo oluusi tali perfect. We wawonti teri muntu ali perfect mu yonna. Naye wabeerawo ebintu ebyetaagisa ebiri mainly. Nti omukyala yenna alina okubeera ne water. Omukyala yenna alina okubeera nga anyumisa ensonga. Nga singa omwami azze. Alina omwaniriza mu ngeri. Jeban esanyusa oba emongera appetite okitegeera naye abantu abamu kati ekiriwo ennaku zino abambambala jini munaana abaami yeebaka wansi oluusi mu ddiiro tonkwatako tukola ki tonkoonako abalala n'akuyamba n'agamba okay ngenda kuwa Naye omaliza onookola ki? Onombika. Nga tawali ka sound kakola ki? Kavaayo. Kati? Nkiwulira. Ate ku side ey'abakyalo oyinza okuba nga omukyalo oli bulungi. Naye ng'omwami agenda kutuukako butuusi. Omwami tamanyi banoonya ki? Mazzi. Mukyala. Kumuteekateeka. Anti laba yosenga. Tinze omwami oyo lwaki nga bw'ogambye nti bw'omaliriza mbikka ekimpeto tukikozesa olw'ensonga eri emu nti omwami mba nnyina byennamusabye nga yakoze eki nga yabinyinye bwe bakumbanga okola bw'otyo otegedde mba siina ate kuyomba ate nkole ntya ate y'ensonga era bw'amanya nti ekisenge tekinyumye enkeera agenda ttereeza ebyange ekibonerezo okuteeku Bwomalambika. Bwomalambika. Kyekibonerezo. Oba butamuwira. Nadda nanti omusajja bagamba omusajja tammibwa. Kati engeri gy'atammibwa nange kampuuka omugogo amagezi. Omusajja tammwa kasolo.
kumaliriza mwana abayagala si muyambye nanyo amuwadde ko nomugamba bumalambika ekisinga okwenza abantu abasinga abami butawa bakyala baabwe kati ngono bumukyala gwota mwadde nakuwana gamba bumalambika omulala tajja kigambo ajja kumma agenda afune sabi naye nga kwakimuwadde be bano basaidi chiki bemula bakati aba trendi nga haji agenda kukimukolera buli kimu awo kubawo nnyo kitegeeza agenda kozesa ekintu kye kino kyakumye yagenda afune kyakola ki neddalindako katono senga kansoke gamba ekintu kimu tufuna abakyala bano be tuteeka mu maka nga tebali vajini osobola okufuna mukyala wo gwe omusajja ne weekuuma n'otayenda naye omukazi gwe wafuna n'agenda n'addayo naawe omusajja gwajjukirako akantu akatono ennyo kyokanga gwe omusajja abasajja muddayo ewaaba x obwo bubeeyo oluusi abeera yatomera mu ngeri gy'atagenderaddayo abasajjaeriyo abataddayo nga mukyala we waliwo eyalayira amulaba nti buli kimu anti omuntu bw'atyo ye muntu afuna saaviisi buli kimu okitegeera nga buli kimu butufu kikoze eki kituukiridde naye ekyenza abantu oba ekyenza abafumbo oli tava mu bbanga n'akola ki n'ayenda okuleka nga musiru senga neddasooka osirike omukyala ayenda obudde buno nga tamanyi ki kyakkola yoyo eyayita ku lubalaza lw'ennyumba omukyala eyayita mu luggya wakati tabikola ate abo bwe bakyasingidde nedda mukwano eyayita mu luggya nga tayise ku lubalaza mukwano abo bwe bakyasingidde ddala obwenzi ate oyo ayenda n'owulirabayise mu luggya n'agenda gy'alaze gye bamututte ne wayitawo omwezi gumu ne bamukwata n'esserugo abaise oyo taba mutuuzi kino tukitwale nti nno guba mutima gwa muntu ebeera mmeeme ya muntu nti mu mativu n'ekyo kyakola ki kyayina senga bano abasajja bba abenda ne baleka bakyala baabwe mu nnyumba tuyinza okuteebereza obanga ejje twayise ne kkojja ono kkojja ayinza otubuulira lwaki abasajja basindiikiriza abakyala okwenda abasajja be basindiikiriza kuba batusindiikiriza nedda nedda tekisoboka kkojja ayinza okutukkaanyiza abasajja tuzanya paati yaffe era bingi bye tulemeremu teri muntu ali 100% mu bintu byo okyo kitegeera w'obanga omukyala tewalina kigendererwa lwaki wajja mu maka gange osobola okusetolinga era osobola obutakola bwenzi oba okitegeera abakyala bingi nnyo ebibazzaayo emabega tebye tutamanyi buli muntu alina endowooza ye kyenandikugambye kyova olaba katonda ffenna yatutonda buli omu n'amuwa omutima gwe n'amuwa endowooza ye n'amuwa n'okumanya kwe nze mbeera nsuubira muli nti nzanye paati yange ennungi mukyala wange we mba nfunyeyo akasente k'enviirinja kamwe kojja komaawo aha nkobye wano recently naku ziringa nnya yennyabo nafuna omukyala yaja mu inbox yange tomusota tegutambulira nange tugende maaso nafuna omukyala yaja mu inbox yange naŋŋamba senga nina ennaku ne mubuuza nnaku kigyoyina nga mwenna mutunulayo nange nange mbulira naye tekatewali buzibu simweriwa tugende maaso kikere kyekibuuka omukyala yaŋŋamba nina ennaku ne mubuuza nnaku ki naŋŋamba twafumbirigana ne bba wange ebbanga liweze tuzadde abaana okitegera kuba balina abaana bameka bana tuzadde abaana bana omusajja yampasa bulungi nnyo n'ajja mu maka g'abakadde bange mbaddewo ebbanga lyonna lyona nga sina n'ekimu kyenkola ki kyenkola naye nina mukwano gwange gwe mmaze naye ebbanga eddene nnyo ambeera ennyo ku lusegere okitegeera omwami wange amaze emyaka 7 nga beeyagala n'omukyala ki oyo n'agamba naye olunaku lwe nakitegeera nti nno beeyagala lwe nabakwata obulungi nti nno beeyagala awo nange we nalekeraawo okukola ki okwekuuma era senga nze wano we njogerera omusajja nakwana sikola ki sigaana naŋŋamba era nze bandya bandya yanyiiga nnyo naye ekyaviirako ensonga eyo kuba nti nno nakwata omwami wange neki ne mukwano gwange
Muli mutima n'agamba nti gwe neekuumira ekitegeeza ekitankola ki tanneekuumira kati mmala biseera. Y'ensonga lwaki abasajja musindiikiriza abakyala okukola ki? Obusungu tebumalaawo obusungu. Obusungu tebumalaawo obusungu. Ensonga esobola okuviirako omukyala okukola ki okwenda. Ate nawe omusajja ono akukwata n'omusajja omulala naye asobola otandika okwenda. Senga, senga nedda. Era omuntu oyo awabuzi awabye. Ensonga eyo ebeera mpanvu era eyingira mu bazadde. Obusongasonga obutini bwe tebuyingira mu bazadde. Naye y'ensonga bw'oba omukyala nga okutta omwami wo n'omukyala omulala ensonga eyo egenda mba kkojja era kkojja y'asengeka na ne balaba ensonga eyo amalawo ate obusungu kyekiva mu ekyo oyinza ogitwala ewa kkojja senga kkojja nga naye bambi tateredde wamu wamuwa amagezi omukyala kyeyandikoze kiikino senga era amagezi gibye wandimuwadde gaagano omusajja akkirizibwa okwenda naye gwe wandyekwasire Mukama Katonda n'otuula wansi n'osaba n'otakola kintu ekyo n'otayenda n'oleka nekirumiriza ekibuuzo senga omusanga bwagambye muno omusajja akkirizibwa okwenda ebiseera ebisinga banaye omukazi olina okukkakkana kituufu ne bw'onaakola otya togenda kwenkana na musajja let them be men ate ye bwana basobola oyimirira omuntu asobola ayimirira gw'oli mukyala ye yamukwata lindako senga yamukwata yadde ewaka naye ate ye omusajja olunaakeera kumakya n'amukwata agenda kudda mu nnyumba yeebake baatondebwa nga banjawulo kuffe omukyala oyo asobola okubeera ng'ali mwezi gwe ng'oba buwanvu neyeegenda neyeetaasa ebbali ne bamukwata omwami bw'oba omukwatidde mu nsobi yonna gy'akoze tekitegeeza nti naawe kola ekyo okumwesasuza nedda musawo jjowe ye yamukwata musajja yadde ewaka naye ate ye olunaku olunaakya ne bamukwata agenda kuddamu agiyingira yeeaddamu n'agingira kuba balina abaana banaogiyingira otyanakukutte obwenzi omusajja y'alina okunoba enyumba yanabaana senga kiriwo ekiti kino kakikugambe ye omusajja nze omusajja sisobola gena ku poliisi n'endoopa nti omukazi yankutte buli owa poliisi agenda kugamba oliko ekikyamu naye ate omukazi yenna asobola okujja nanneesibako n'angamba nti oyo gaa yankutte ekyo kitegeera era buli omu n'asaasana n'agamba nti ye omukutte naye nze omusajja sisobola agenda neŋŋamba nti omukazi yankutte kati gye buva ne gye bulaga gye buva ne gye bulaga omukazi talisinga musajja mu kintu kya bwenzi kituufu omukazi tasobola kusinga musajja mu kintu kya bwenzi era abasajja leka omusajja ayende omukazi toyenda kiki ekikwenza just kufuna njawulo by'oyagala sibikuwa nedda mba ndaba kintu kimu bw'oyenda ogenda kweyongerako ki mba nfuna essanyu nedda senga erudda nja kuddiramu lwaki mu uganda bonna tetulina bonna nti nsonga eri emu fe abazadde bamaama tumenyesa abaana be tuleese okutuyambako ewaka tetugana oyigiriza abaana baffe emiki emirimu kati buli otayigiriza mwana wo mirimu n'omenyesa gw'oleese nti ate oba omusasula ate omwongera bukugu yagenda okutuula mu maka afumbe naye nga gwe omwana owo gwali oyagala emirimu gigenda mmulema agenda alowooza nti emirembe kayale gimuggweko ekivaamu atandike kwenda kubanga abeera muyonjo abeera alabika bulungi agenda kunoonya ssente z'omukozi aleeta omukozi okubye nnyo abasajja okwenda naye nga n'ekirala ekyenza abasajja bannaayo bakazi bannange empisa mpisa mulimu omukazi ow'omumwa ng'agenda okusojja omusajja okubalayingidde mu nnyumba mulimu abakazi abakyafu ng'omusajja agenda kuyingira mu buli binga byebyo muleesa ngoli mukyafu kati ate woliokasaidi kiiki akaana kali healthy kato kayonjo obwana buli smatoleeta mukozi nolowooza ntiolwokuba bakujje mubangi nebakuteeka waka nolowooza bumwokitutte omukozi yakugaana okumwebiza abakazi tebamwabiza bakyafu ekyenkaliddaawo kyekireetera abasajja okwenda si bakazi nno tebamwabizaabasajja okusinga obujama buli n'owenya omukazi obujama bw'emibiri buli ku basajja naye obukazi bwawaka okubeera nti awaka wakyafu bakazi kyokka nabo baagala okubakubaakakyabaniogendakakubamuuza akati abakazi abakazi si abakazi abafumbo balaba vidiyo zino ekyo kitegeera teyeemwa kyokka ayagala omukuba akakyabali waveeyo n'agamba simanyi bye bibatwala mu bwenzi era nemwe era n'abasajja ababendako era alaba
Yate kati bwe buchafu wetuongerako abachana nito sobola nawe kugumikiriza kubanje ndala pedini yate yobusoboka obujama buli kubasajja kubaffa abachana bwa kuno muntu ashe buli budde obera tufulumya amazaga mazago gatuchafu waza no kuba kasuna we nyini uba we ulira na yo musajja talina budde bwa ulira kaswako either way kuongere kubasajja abasajja abasajja bagene mangi tebatawaza. Nse natuka kone sana ni nina kushinikyo msaje. Chiriwa. Kubanga. Echo kulia. Bwaba agenzo fuka. Aa. Akwata kumusodo. Na mara na nyenya. Na nyenya kwa tinaku. Na mso na hava yunga kukulu kutuwa wano. Mwamara kumukumula bukena kwa kuungalo. Aa. Bukulu kutila dala senga ni kujia mpa kenga. Na jena akwata kutokulia na akua. You people. Sijia kuwekiriza. Banani. Aa. Musabuswa ibenga YouTube channel. No. Toike na bifu unditida. Abasajja temwemwa bebacha sinzo obujama abasajja temusala neka soke mbuze abasajja tena dalaba inechi kuta mugasochi mukazi gwe gwolina mu makaka ange we mama goba ko mulaban bamgana okumwechiza mugasochi sheba nengi atakumwini ne kugamba mwa mugasochi gwolina ewangi abamu tebakiriza bala gwo mukasi gwe mbanga nakuteke waka abamu tebakiriza bala kumera abamu tebakiriza owaji lwacho kirize byo yimi omwana omuto omusajja talinga mwana muto enedda okitegeera we mbanga nakufumbirwa nero kede no mulese kamanyiro nero kede no mugambo kede no mugamba wano nasi mdoto ingiza ochi ngato enkera najja na ingiza makalo nanti sengala layo kati na abantu abo buliro omubulire kitu alozo manyira olokwe kulwano kuli maka kankerenge ende wakwano oyagala nkusala ekiza oli mulema kansoke ngalo baste atoke na mubuliza kabulunja bulungi na yeye ne kugamba munna okuzanya kazanyo ngamba ne mukwano wetaga kulongosa ko wano munkwano ologenda tandikirawo tagenda kugamba wamina wasi yokolango li romantic fukamina wasi yoino kolango omukazi tasobola kuchusa musajje na yeye osobola kufuna any other ways of communicating atoje oyogera no musajja omubulungi na yeye wa wamusanga kuzo muzabwe guti na yeye nachimanyira tibulirwa kunaze ne pepi tugena ne naba netuwelongo na kulongosa no mulongoso bana mulongoso ekanira ebintu byongoso kujemu bulungi nyo kisobola kutu tuina yo bana abasajja anti nze tebangamba ko anti tebangamba ko ngambi otia ongambia ongamba ko no oline wo mukwata no mubebiza no mukombe emimwa no mukola bulichimu oja kujoga no mugamba baby bine ebintu mbadensa batukole ki tubijeko aiza no nze nafuna ko musajja ayombere ekintu ojaku atu kingambi otia eliyo mukaza ja nakugamba nawe salombu zagu njakunyiga neno kojja soko linde ko fukamire gwe kojja ngambe mukwano kojja kamire kugamba kojja kamira to sala ko muza atu lino ko ko sala ko ne ojaku jone kanire ne mama muza ova mukinabiro ja kugamba buli abasajja kamba buli abasajja ekituku tulino bagondera tulino kola buli kimu osegera ne yena mwe mulekerawo akamanyiro mulekerawo kwefula bazolo mulekerawo kwefula balema mulekerawo kwefula buli kimu abasajja omusajja nomugama munaye bojjamu olugoye ludubeera wali oluddugala naluleta nalukusuulirawo nabeera ng'omulema n'ogenda mu ddwaliro oba n'ogenda wa n'osanga ng'ekisenge kigumbedde nga kiringa ekibadde kibeeramu kasiensonga lwaki omukyala bakuteekawo kujja kulawasa omukyala oba ofunyawo sigalo anaka nti nze mbafunya musiga olina okunfaako nedda ssebo kojja kojja nina okuyamba temwina na mukwano kamba bwile biruma abakyala temwina mukwano mukwano tugulina nosiba kewaka nosiba mbulinga webasa olunaku lulamba toyagala kumanya jango nkine tukoleko ffenna kutya ogwo gwe bayita omukwano gwe bayita okunabikola mama wange yabinkoleranga naye nosanga omusajja nedda mukwano ayinza okudde wakanakugamba mama wa singa waliyo yagala mama wansigadde wa mama
Ne wano nange nakuzwa nange nyina mama wange era yantera ko mukozi. Muliriza. Nange nabana ankolera. Akomawo? Mm. Bwatuke waka. Ohedde okola chimbwa gwe. Daba wano wafanana. Daba kino. Omwana kana. Daba kino mungambo. Na ye. Nedda mungambo. Oli mukuna kyalo kiramba. Nedda mungambo. Kisinzira nedda mungambo. Nange nnukedde nonya. Bwo bobera no muntu we waka. Osobola mutegeera nti ono mukyala wange kina akikola kino takola ki? Takikola. Osobola tegeera nti mukyala wange akola nnyo. Obamchala wangu ali mbinda kosenga badeno ne kubulabo omuntu demu kumanya agako na yokedde kumachao mazima no sibanga kwa naka gato ne kabula abasajja ngatusolo basile watu wamune tuba kuba emigo twandi bakola bintu bibili kimu nakuleta ne kuteka mu makaga ngi kimu oba rusi kuteredde ko maid ate kuletere ne bilabo lati tonde takasimo tonde tira kasimo akasimo akacho okola ki akasimo ne katukiranga kubivuma ne kubanga kubivuma nda kutuka ki silence gaze maid kuba yasobola okola buli kisinga Meidi ya kumbe na kule sola mweva kwa Meidi ya kuweko Ete wali buzimu Ena wana kuwa kwa jiria jangiria Ena wana kuwa kwa Na yage na jie na fana nengani Meidi wana kuwa kwa Agena fana nengani Agena fana Kankuwe ya bakazi tetuwa ukana Mwa ukana Meda mkwa Meta ngamba mchine chintu Kuyamba gana Na kulu mirirwa mundu Ati ya mugamba tugo baba kwa Govayo no jengo Tugo baba kwa Mbetu bata mtu kide Na ya abami mtu sasye Na fetuli bantunga mwe Ati ya fetuli no msai mumiu fungo kwa mwe No mchala atako la senganga abera waka Bambi mulago kusima kwe Mulago enti wafayo Kololo luko yero Ayoza Akubile nyumba Ayoza Nakula virila Neno otasima kumukazi nonda kula valentine Dala naka Nyo manja wa denaka labo Nebasungana na mnangi Babu wawa saidi chiko Chofola babade lulisi wagira mchala ayenda Nihate sawa zi Ndizo kusawa yon mchala ayenda Nyehebu gira saidi chiki Nakula vino Nyehebu Nyehebu wa mwe ba mama ba mwe bali nako kuweza no kabadiliza ngano kola sikola na yomukazi na je wakane kusaidie wawe ne wabula yo muntu no mwako sima manange muntu sasire ko akusima ko akusima gonyabo ndabirira omwana wa mwe ndende musajjo omu sebo ndabirira omwana wa mwe ndabirira omwana wa mwe yeta kulabirira kusaidie yo mchala ne wabula yo kulabirira ane amenyeka kubombi na janga sina lubuto ngabwe nyina na jama bere tegagude mwana wapa kusere yange abamukofuna mabere gagude nada mukwano obo yagadde kuwasa mukadde mwankwane bere yange tuku abamukofuna akabino kasereza uwo okulusa nyiza kumacha ne kaunde zikiyomisana abantu abalika mwakulusa nadda nonne nandi twali tuduka kubali nonne basa nonne basa akabino akali kaliko ne kadde efige yali nege yo nonne bigenda kusakuno kubagamba bazadde baba kazi mutusime ko bazadde baba kazi mutusime ko nze ndabirira omukazi Nomugulira olugoye, nomugulira ennyaanya akatungulu buli kimwawo beti kalenga. Gwetolia. Nedda abantu abalina okusiima abasajja ababeera n'abaana baabwe. Mu abakazi. Nenna beba n'abakazi. Kubanga n'empadinga gw'obirya. Bwe bubanga buvunaanyizibwa bwaffe nga ffe abasajja. Saidi y'omukazi ejjeva yeesiime ku basajja. Y'empadinga gw'abirya. Kabula ngana. Naye nonno, olwo nno ategeerekeka. Mulimu bali abagamba bwe nali sinnakuwasa wali okozesa ki otegedde nayopimapima abo kato basajja tubonaabona nnyo n'abakazi bano tubonaabona kuba lindako mulimu abasajja bali nga baakulira mu kyalo nga Kampala bamulabye bukulu kati nga ye yakeera ku makyanga abeera alaba nnyo nnyina ng'ayozezza kiri ekigoye Ata nino chimeleke chiyonji. Echiwelo. Na chiteka wanyeri. Na chireta. Na jabo nyebo nyezo mana wengabi. Mwe. Na yagala nao kwenye chintichechi. Na yata kulideko mchivuga kubanga talabanga kukwe vyevigo. Ya inzo gulilo mana. Ni ate mchimucharu. Na yo tutiayo. Ne mchalo tutiayo. Ntualo mkisako no kubagamba. Echenza basajja. Chiba chintu chitono nyo. Just kuchusa mungo kusavisi katono. Nesi gamba antu wenye ndambela siku agala. Oya galo kuchusa service. Wachito ngamba antu mna enja gala chino. Chiri wa. Ne, kwa urende yonatu wabi kola kola nja. Wachito ngamba mna enja ulo. Ne chukola. Na henga wasadja mba kutila. Ntibu wabamu wakuli na mchalonga. Tosola guya mchala wopadi.
Kirizo demu chalo ya galorio wa mchala chako wa chako sebigo ye. Mchala wa chako wa sebigo ye. Mbanya ni kabacha aliyo. Eyo ni chumbe chisina kuswaza nga mkazi kusara sebigo pari. Kusete zenkuwa tusawala na kufisa au kusete gina kwa mbiyari kwe. Sebo. Echi. Kusete zenkuwa. Tusawala na kufisa au. Kusete zenkuwa mmeka. Mmeka. Obutunguru. Nyabo. Ndiyo butunguru kwa alukumi. Rono sana nga. Ndiyo butunguru kwa alukumi. Eh waliwo omuntu obutono tukiriza tugana omuntu omukyala enategera ngo ino bwemalira. Togenda kera kumacho lokuba wafumbiro limakagonsa njya. Yanga nokola. Kubire simu nti mwana ngepeche yulise eroge ndo fukamire watatananja. Nsaba yo mutwalo mpereze mama agule hapo. Racho racho omukyala ina tenti no yagala peti. Ah. Okube mu nsonga ndala. Nedda mu kwani. Hey. Obo oti obola mama wo ero mukaba agenda kulengeza mama wo. Ogenda gwatasobola kukera ku machano ogenda no mugamba tata nancha peti ya mama ngise kumubirire peti. Kameza kakuwa atende kirala ino dot com ero mchala akola no mama yakola. Yanga no abasajja eri abasajja abamunga takiriza dene mchala wokukirira kukubo. Tokange wakasente za amulekera, amulekera 15. Mulimu bali. Mulembe gwena kuzino. Omuchala omulekedde 15 aina okugula buli kimwe wakati walina kimu kikolachi kiriwo chokwa yagala kisekeza sente zino bazibalirira linda ko senga sente zino bazibalirira mulimu abagamba sagala muchala wanga abene 10 dwachi bwana abande kyo kagenda kugibwa kati nina mufulo omwavu owulira obwango obufu kati agenda kubalirira atenno bamanya okujja nno nenyanya bayinza nokujja nenyanya manyi nti olwa ero kulya nyanya namulekera ngeze ekyenyanja kya mutwalo nga gw'obwenyanja omwami yali gatali ko nfufu nalaga nti omukyala yali sewe ebijanjaalo nalekawo ennyanya nalekawo n'akatungulu n'akawunga ayinza atya okugamba nti nne wakati waliwo mmere teyafumbye otegera naye ng'omukyala kyagamba babiriridde wiiki namba kati ye kolo yali abikumi otegedde ensonga eyo ebintu bino byaeyotera mmere bw'omuwana agula emmere ovaako otya okunyukako ebyoya abakyala olusi mmanyi okwekuba enjawulo kati wenkwata akasawo kakawunga nenkakuteera wali naako ebijanjaalo kyekirala kyembanjagala ekituufu kini ndi abasajja mukomye obukopi eri amasajja abali smart nga ye buli tabifaako ekitegeera buli kimu kitambula bulungi nnyo naye eriyo omusajja omukopi ayinza okutamya obuyo naye kati senga saafumbirwa omukyala oyo oba omukyala oyo kuba ensonga ewunzikidde ku mukyala nti omukyala tayina kwenda omusajja ayina okusajjalata ensonga gye batugambye naye kati omukyala nga bamuwa buli kimu naye ndaba yeetaagisa kasoke nkubuulire naye kati omwami smart wire abatamalaakubuulire muleete batuukiridde kakati ate ono asobola kubanga byonna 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 abikola ebyebweru nga muntu asabula n'asabula nayitawo naye ono atoola buli kimu kwatezaati ebwe yajja twalabanga gataliiko nko nga abagagga tebalinaamu baana abaana baabagundi simanya basikaali basiri wala miko kyokufa ku maanyi bafanye okuse Mabiza products limited kwetuliwa masubscribenga ekitwenza abasajja ensonga eno yino abakazi be twafuna badda nnyo ku TikTok ne beegomba oluusi fe abamu gye tusobola ku affordinga so kati omukyala oyo weyegomba abakyala mwegomba nnyo ennaku zino ebintu ebimu abambi fe bye tutasobola ku affordinga weegombye olugoye lwe weegombye lwa mitwalo ena sisobola lugula ku TikTok abakazi muzza nnyo social media batutte nnyo kakati gwe mukazi gwawe weegomba olugoye lw'emitwalo ena nze we naalaba lulina gwe nja okulya nedda kojja omugagga oyo omusajja gwe twogerako omugagga ng'asobola okuyamba mukyala we mu buli kimu naye ensonga y'omukisenge ng'egaanyi kati tukole tutya eriyo abamu abagagga kati ngaye kyayagala omukyala yeyambule adda wamuzinire yeetaleeta lawanika amagulu akalewaliwano no agamba mukyala wange kyenkwagalako kubeerawo okunzinira onsanyuse kubanga kati nga nnina okwendekeera otaka ono yagibajakola ki yezinga nsonga kye yamuzinza kati omanyi nesente oluusi gye bazijja watankana
Nyezi nga wati. Mchala jakuzi natajia gana. Na yeta chimumala. Ajakful makebe. Afuna ino mkubwa mkubwa. Mchala oyo ye nanga. Munange bao nga kola wati. Sikuina akobuzi. Katika ngambe wa nabani. Bambi echituenza. Mwabachala. Echituenza abachala. Iye nyabu. Obulili. Esenka chisachi wanga tishukili debulunji. Omchala kili zagana jakula chi. Wenda. Bobato mkwale lacha ya gala wali. Akula chi. Na yenga senga kambuze. Baba mutaka oyo etisenge chonga tereza burunji. Nagamba mchala nechokulia chabuzo inzo guma. Tola mangayo bakaba gaga. Mpulira. Afuna omwavu. Ngata ina chamuwa. Na jeno sente omuga ganazi uomu chi. Omwavu. Nenge sigize muweza kumufu mitabulunji. Kuchila wanga kuhu. Mbadisi. Nanti umami tazi. Chintu kufumi dachikulu nyo. Nanti kakati ya chochizo kujianti na zi. Yeso mbaro wati chikwanya nama tu. Mbosanga kuwa tijia kusolo yorwana nama injano. Nenda. Kansoka mbuza msaojwe. Msaojwe. Chechi inzo kwenza. Chechi inzo kusindikiriza muli mutima. Okugamati katika nyende. Mpenso nge yonga nangu umami inja kugambali wanundi. Ya. Yeyo njigo. Aha. Nzo kwa mibwa mpasa nateka wakawe. Mpulida. Nga omuvili kwa malako. Nga sobola nokumpa chenetage waka. Senda. Era senda nga kubichanga. Chichiche wetaga. Chichiche wetaga. Bobo sobola kutula bili langa batuba tulia wakawe. Mba nze naba naba oba naba. Nga tu sobola kune chokula ntubela ubrunji nga chensa bochi. Aha. Nga ne mugulidi. Olibu. Lwache wengula kawunga. Wengula kawunga chiroza nga atano. Nengula evi nyebwa. Ata lwacho yendo. Onagabia ya galafuna chakulia. Echokulia nchitatibwa. Kato oli mkuyomba. Akaunga tetugenda kari ya buliruna kuyomba. Jewali uzivu. Katineda nzo msaja ngena gena shokinye vyo kulia. Nakari ya njene kusomera. Kana nchari kumusawojo wenzija. Ngena gula vyo kulia mbiteki waka. Owecho chitegeo. Kati ato ngena kufayo kumpleni. Ngeti lwache ngule vyo kulia. Chichicho ya gala. Ompenge ndembi ya gulili. Kubanga nzeni na choices abantu banabaje waka. Omchala ya ali nzeni no kolekana dala mwe wakabye inokulia. Nzeni no kuyiyiza. Nzeni no kuyiyiza. Ndemusajja. Obasicho. Rachi weti kemini mujo omukali. Temunta wanya ni no busungu. Rachi weti kemini mujo omukali. Ni no busungu. Temunta wanya. Abasajja abaje. Omami ogera ko bolumu. Enyanya katungulu bunza ali buchimu muri bakopi. Mugulira musawo jowe. Tutesezza, tutesezza. Muri mwaga tutesezza. Mugi anene centers. Tetugamba ku musajja abalirira ewaka n'afuluma nga talesewo wadde nnusu ataano n'omukyala we agenda kwenda n'akuleeterawo akanyaanyaawo kamu najja ng'akapima ng'agenda okutuuka afumbe oleka n'emboozi mu bantu n'omukyala gwe wawasanga ali Kenya banaagenda ng'akaninukampala ate abasajja baagala okuntubannange kambabuli abasajja mbabbirako era mbabuulirako buli lwono ebanga onnyuka n'obala nti okoze 1500 oyagala okozeeko 2000 zimale omukyala w'ewaka ogenda kuleka ekigambo nanti lw'otaguze bajja kute leero zaabuze mukyalawo bajja kukuyambako lekerawo lekeze 1500 mukyala ziyizeko gwekeera ku makya weeyiye naye omukyala omulekere ssente ezo ajja kubeera n'omutima gwe nga musiimu era nga gukuse era nga gumatidde naye gwe bona oyagala onnyambe obingulire obobaze kafu tegeza ozino otoolerako okoze omulimu gw'otalina kukola ogw'omulimu gwange bannaaye mukkiriza ebintu obonswaza n'okunswaza ku dduuka gy'obigula bawagulakitegeeza ne neiba agenda okutunuulira ng'okyapima okumisa kkoota y'akawunga neiba enkeera agenda kujja ndekerego z'otaleka omusajja omulala atamaye musajja abageyininga temwagala muntu abageyininga mwagala tubawe buwi ssente fe tuzikola wa teri kiswaza musajja nze lumu nali mu katale nyesa musajja ng'akayanira ku nkota y'ekyo nga lufudde lutalo tuzikola wa enkota y'ekyo anyuke nayo mukuliseeyo naye bakwekya aguze akatungulu nyongeza aguze ennyaanya nyongeza
Banai, no. Abakazi temumanyi gula bintu. Ebyo fwa abalina obikola. Munnange nnyo. Eri abakazi abamala tamanyi bageyininga. Naye omusajja, wewe ebyo dayina okukola. Oba oswaza. Ogenda leka mbozi. Kyokka nno oyinza okwesanga musajja mulungi nga kojjona akubye ekikalu kye. Ali simatto musubira munnambe. Eri abakazi abamala tamanyi bageyininga nga tebamanyi genda gula bintu mu katale. Naye nganzo omusajja nja kugenda mu owino nga mente zenyanya za mmeka. Nti za 15 kunyozi mpa. Oyita. Naye soko otunulira nyambala yo n'ekitiibwa kyo kyoyina. Ate wali buzibu. Tekirina kye kinzijjako wembanga ngenda gula kyakulya kye ngenda teeka mu lubuto. Abalala bonna tebajja tegera nti naguze ennyaanya n'obutungu. Naye nno nno. Abakyala temwagala bageyininga. Mwagala mukwate tukwate sisimanyi tukwate ssente tubawebwe mugende mugula ebyokulya. Mugula ebintu ebitatuukiridde ate mutunenye. Kojja nno mutumibwa amannya gye mutali. Gye mutabeera. Tujja gagumira ate twali tufudde ddi. Baga tutumanga mu buto ne batukuzaako nikinemu tetuliiwo. Mubuto. Gwomanya erinnya lye bantu umanga mu buto. Ekyo kitegeya naye siriiwo. Olonno bwoba woveri. Oyinza okulowooza baseka byabwe kumbe basekerera gwe kati leero aze kulamuza. Kati kambuuze gwe mukyalo owengabi. Ye mikwano. Kiki ekiyinza okuviirako ekikusindiikiriza n'ogamba nti kino kintu kye kiyinza okunnyinzeewo omusajja. Ekintu ekisobola okunnyenza. Ebintu nno nga biba biwerawera. Tewali buzibu, bitemeeteme tugende maaso. Ekisooka. Aha. Nga tuvudde ku ensonga y'ekisenge yeekulembera. Mpulira. Bwe tuvaayo. Abasajja mugaana okuwa abakyala abewaka ebitiibwa. N'obeera nga buli budde oyomba oyomba oyomba. Nina okunoonya omuntu amala te. Ekitiibwa kikunobya. Ekitiibwa kinnobya. Kubanga mba nzadde abaana. Onvumira otya mbaana. Onjolongera otya mbaana. N'ofulumiza ebintu mbaana. Abaana bagenda kumpa kitiibwa ti. Kanoonyeeyo omusajja anambudaabuda. N'oyogera n'ebintu by'omu kisenge. Mu baana. Ekyo kijja kunsindikiza kubanga waliwo ennaku zino. Kyapu kyapu. Eri eyangamba kedda. Nali nagana nekumira mwami naye ate ekyokunswaliza mbaana ekyo ne nkiteeka wali ebbali. Akameeza k'ewaka. Kikulu nnyo. Akameeza k'ewaka buli lw'otampa n'otandaga nti munnange n'otandaga kale embeera gy'oyiseemu n'enfunayo ne mba nga nsobola okuba nga ngamba ti mwami wange kulikayo ne nkutegula engoye n'ogamba mbalirako ku busente bwange obuliko omwo. Ne mmanya nti mwami wange akoze emitwalo ebiri. Nandaga nti omutwalo katugutereke wali. Omutwalo gulima tugutereke wali. Omutwalo guno gwe mba nkozesa enkeera guno gw'ojja okukozesa nja kuba mu mativu. Ne ssente muzikwata ne muzibalirako eri bbali. Akola bw'ata. Atuula na bbali. Oganda emmeka? Ne mutumma n'ebirabo bannange mutusiimeko. Bannaye mugabe ku birabo. Mugabe ku birabo. Tekwakibagamba dda. Mugabe ku birabo. Omukyala mulekere mukale 15 mu ngoye ze ziddugala. Nga atagenderedde. Nja kunywa olugoye lutukule nga teulimu na kutoma. Naye omuntu n'okunywa olugoye okuva January mpaka January nga tewuliiko kasiimo. Nja kulwoza nnyumba. Nja kulwoza nga tewuliiko mukisa. Mpulira. Takuwa. Tasiima. Ate nawe bwekwaŋŋanyiza obw'ekikazi n'abutwala. Mpola. Mpola. So waliwo omukazi no yansabako 15 ne mugamba hanga sirinaamu. Ninamu 3 kumbe ninamu 7 gwange waneno ate nalina zijja wakati kata yawe nsowolayo ogw'omukwalo ogina. Nangamba wangambye mukwano tolina ssente kuba zino zibadde zeekweseewa naye nazimumwa mu bulumi kuba size nali njagala okumuwa. Mbalandewe abasajja tubeere bakujjukujju nnyo kakati sooka olegenga sinagenda wasenga oyagala omusajja akulegere ssente mmeka. Nedda twagala musajja andekere ssente mmeka naye kubanga njagala mmanye mubusobozi bwange naye nga leka kukusa ssente musajja gwaanonyonga sinadda wasenga oyagala omusajja akulekere ssente mmeka. Kisinzira tuli bameka wako bwenderawo soko akatono nyo kalata kwalinda ko nga ndiwonze n'omwami wange tezigenda kwengana nga tuona abanira mukago soka ti we mubera wabantu bano yagala kulekere sente meka olesha famira ya mwe waka bananga bakazi mulekere otusomera banyina mwe otusomera abana baba sisita bamwe otusomera abantu bewa mwe ojja soko osirike
Mugenda ne mukubira mukibira. Bakazi mwe tukoye faba sanya tukoye tusobera benda za mwe. Nyama kumabuti abasinga okujia bebasajja ne baffe ne batulekera ebyanyale waka ne badda mu kutemesa abasajja kitoola yabazisiira osanga nga bakadda onna nkanyawo nenda kwakuna matato olabe n'atuuka n'asimba fooko mu bijanjalo bye yatulekedde bino mwafumbye byaki ensonga lwaki abasajja tuddaleeti ate bwe tubeera mu bannaffe ne tufuna ebirowoozo ebirala ebyenda abakazi musomba abaganda bamwe waka kuna matata kulya mbizi tewali muzibu katujirie omanyi lwaki mbeera saagala keera waka omukazi ayinza okusombera ab'enganda ze waka simanyi no mwana wa sisita wange mwana wa senga simanyi ate gundi kivanamukwatagana omusajja yazaala obwana ebbali nakukuganyiza nabuletawo nga kasomera ate okuleeta muzo okuleetawaliwoabaana munana nawe nayeayagala kulekera ogumuko musawo jowe nze okuleeta baganda bange ewakaawo mu maka gange kiva ku nkwatagana yange n'omwami wange sisobola kuva mu bbanga ne maaga ku lubeesa senga simanya kkojja simanya ani muto wange simanya mwana wa jjajja kiva kuffe ababiri era bw'oba ogambye nti no era kibeera no naye mmwe ndindako kkojja totusazaamu mulekeraawo tulekera ebijanjaalo ewaka n'ebiyebwa ne mugenda ne mudda kwakuna matata ne mulya ebibizzi simanya mbabatera musimanya amatooke obusomo bw'oku kkubo omuntu mate mutambula mulya mwenna ne mutula mumotokaindako mulimu bwe tulaba mu mamotoka n'atambula yenna ng'oluba atambula yenna yeegaya n'omutulu yange muntu wa kitiibwa naye oluba yenna ali nok bulungiali ayagala okwogera ku ssimuabasajja nga lwaguza enkoko ewaka lwali emmere ewaka omanyi lwaki abasajja tuli eyo kuba olw'ensonga ewaka mbanda bange ebbanga lye mmazeewo ndi emmere siri comfortable bulungi bayibawe n'emmere y'ewaka ffe abamu abasajja tetuwoomera ate emmere gye tulidde mu mikwano gyaffe tuwoomera nnyo nekubuulira mazima nange lwaki bayibawe mu mikwano gye bafumbye ennyama nfiiringa bulungi okuliira mu mikwano gyange thani okuliira ewaka mu mikwano gye bafumbye ennyama eno walese mukene tokolaki ogenda kutuuka ewaka we mba nazaala omwana ennyumba ewunya bubi omukazi agenda ku stressinga ayina okubamu akafaananyi onna olekeza akameeza balina okubuuza ebibuuzookazi takyusa kisenge nga bwe twayingira desemba tudesemba ekitanda kiri wamu n'obuuza omukazi ono ekijja ennyumba eno ennene weeti ekitanda lwaki takikyusako n'akiteeka eno obuliri tabukola dizayini amala gabwala mande tu mande mwaka ku mwaka amasuuka ge gamu ne waba akyusizza obuliri busigala kyusako ekitanda okizeeko nemirannamiro kulune ebigere bitunuleeno bitunulenamwe lw'oba osibyewo ku sande lekeraawo okwebaka nyambaako nedda mukwano omuntu nga omusajja oyagala kuyigiriza mukyalawo osobola okukeera ku makya ng'onnaku osiibyewo togenze kukola n'olaga mukyalawo ekintu ky'oyagala omukyala nganze omukyala nsobola omwami wange waakoledde kino kitegeeza byenkola bikyamu nja kukyusa naye nga gwo nkyusizza kati bw'onoobeera mu mikwano gyo sunirayo ddala lwekyo ddala eti nga te waka wawuno waka tewateredde gw'olina okuntereeza oli mukwano gwe yagenda okujja ntereereza ewaka senga mabirizi ndi gy'oli nga gwe senga azina professionale asini ya senga gwe ndi naye kiki ekiyinza okwenza ku musajja ng'oli mu maka kati abasajja amasaba gompulirize bulungi oyi musenamu oba wewange ompulira tewali buzibu tewali aha tewali buzibu naye talina buzibu ensonga zino nkulu nnyo baddange nze kiyinza okunnobya kabooziokwenza okunyendesa kabooozi maama kiki ekitakuta kabuuzi ye bannange kyogamba senga omwami owuwo talina kukyalako okukyala wa okugamba nti agenzeeko ewaka ayina by'ayinza otereza totegedde kabuuzi ki ke ŋŋamba aha ekiyinza okunyenza mpulira kabuuzi kubanga kati wotunira omuntu nga nze buli kimu nkola ki nkimanyi naye bakazi bano kati gw'ojja
omwami gwe ngamba nojja tomanyi kunonya mukyala sanyu ng'ekisenge likola ki likutabula lintabula era mu byonna mu byonna awe wantu walina okubanga waki wuli mpulira walina okubanga watereevu bw'omala okukola ekyo walinga watereevu ekirala beera ng'onfaako okufaako kutya kubanga nange nkufaako oyagala kufaako kutya nfaako omukyala kano akabiri kajjeeyo kakaddiye kuteekeko akalala osibye kandabikidde bubi tekanyumye waliyo abbayi eyafulumye ogyetaaga ate lwaki obuuza otegeera kubanga nange gye mbeera mba nkolaokugamba ehaaji kano kakunyumira nenkakuleetera okitegeera kati bw'okola ebyo munnange omanyi ebintu byennaku zo byampankuwe bw'oba omuntu atakuwa akufaako gw'ofaako bw'oba omuntu atakufaako oba atakuwa otuukesa n'okola ki n'okoowa n'ogamba lwaki neemalamu bwe neemalamu si byakolaki byaliko omanyi ayinza okubaa ayadda n'ebbali neyeewaana nawasa kipala kinjagala nnyo mukwano nanti engeri gye basajjalaata nabo benda wabbo twabalese tetubalinaako obuzibu baagala nibalina okusajjalaata naye ngaosajjalaata gy'ova toyonoonya eyo ng'olese watereera ekizokke abantu abo batereezeemu mulekeraawo okgenda mu buntu bwe mukwanye nga tebulina newe butujja nga ne weokapimaapima tolina newe oyinza kkawumuza naye n'olyoka okateekako agagamba agange nga te togenda kuvaayo okgenda waako osigadde wange naye n'oleka nga olese oyonoonyeeyo musajja gwe naawe oweebuuka mpulira ekirala bannanga abaami baffe mpulira ekiyinza okunnobya like okunnyenza ekirala kwe kubeera nga tompaayo tonjiyizayo ku buntu bupya butya obw'obu kisenge kiyisa okubazirya enkadde ezanaloekyendabye kiyinza okunyeeza mu nsonga nga bwe zibadde abasajja bano bagenda ne batumanyiriza buli obukyala obukyala ne kasooka kafuna ennambayo ne kakubira ne kakuvumaavuma naawe obusungu bukukwata n'ogamba lwaki nange sikikola basajja mwe mulekerawo tusindiikiriza obuntu bwammwe mba mubukoze obuntu bwammwe mba mubukoze babi mwekwekeko mulekeraawo ffe bamaama b'abaana bammwe ate era tebirikyuka abasajja ekirala kyemutakola nga ate abakyala ffe tukyagala nnyo kitunyumira kwekubeera nti nno tompaanako kituufu owanooli ate ovumaaa onyumye era ngaolabise bulungi ani akusibya akaviiri aonaye ate nno senga kansese be bakwana babasanga banyirira naye nga gwakulesewako oli mujama takuyonjeza nedda mukwano nedda mukwano wemba nineemu ndeeta ey'okubiri mpezebbiri nemukwana mubasanga banyirira era mubasanga n'engoye zaabwe ofune engoye gye naayiyiza wajja kuwawakyaolwakitokola tewajjakubira kubeewammwe ekika kyammwe kyonna kyaggwayo nanti wuliriza wenakuwasa maama nkubira abeewasa beebanzina wekubanga kuzina kangende nzina emabbali nze siva kumulamwanze siva kumulamwa era omusajja owange bambi gyogi yonna nkutumiddeko naye bw'olikola ensobi yonna n'ovumirira mu bukyalo obutalina we buli nange munange tokyalinaabasajja wenna wenagenda okwane muzina ebbali nga bwe mwagala naye ne bwoba kino kigenda nnyo ne kubasiramu ebiseera ebisinga bye batera kikozesa abeera n'enamba emu namba bbiri n'enamba satu abaami baana ebiseera ebisingaajja emboozi ewa namba emu n'agenda n'aginywa namba bbiri nga ttoono n'anyumya ebibi byonna ebyono olabalumira eri
Kati mulekera okolo olugambo kubachala bamwenga bwa nyumiza basaidi chi. Lwaki mbera nyumizo oli. Chekugasa. Mbera njagala gwenkwanya gumena. Kwanga boyagala kwagale. Abula tata andiko kuno okunonya. Nokunonya kanamba kangambulire ate bebatubulira kwate tulijja mu lugambo akubira nakugamba ekintu ng'ensonga eri waka naye ng'omwami we yagitutte basajja mwe mukomye olugambo bannange tubakooye oluusi tubadde twagala kubanyumyako naye omwana akuwaako nakugamba ye bannange toli stressed nononye ekyokunyumya nekikubula n'ogamba ate omukwano gubeera mungi nnyo ng'amanyi gwalabye ku ssaawa eyo ye malayika era talimuza n'abyogera byonna byonna n'abyogera neerabira kiri kati atagenda olabafunyeyo n'omulala ngera naye ayina bwe bakyankalana ng'oli agala ne baŋŋamba oli kino waŋŋamba ne mukyala we ali kino dinako senga tugenze mu mikolo batuyise simanyi gw'okwanya oba yaani oba yaani wabula ayagala nno kunoonya mugenze ku mikolo genze n'omwami wo kyokka ne kali nako yakatutte kati mutandika okukola omukyala oli gwatutte akola akakuukulu kw'oli bambi omukyala abakyala be mba mukwanya oluusi baba mikwano gya mikwano gyaffe ogenda okulaba nga abadde mukwano gwakumala atandika okukuyisaamu ebiiso nga nekivudde ku kikuggwe musajja bannanga abasajja mutugamba nti abakyala tulina olugambo naye mmwe mukyasinze olugambo abasajja lwaki twogera tutyo nti ne betukwanye nabo babatubuuzaako kuba olwedde ngenda okwanona kati wenkwana gwe mama timu bwakubuuza wabulira gyoe wabeera mukyala wange nenkwana gwe gw'ojja kumbuuza ku ono ye bannanga oli awo babisika ati byokka banna oba naye lwakita kati gwe waba oyambala bulungi ojja gamba si yasiibya bya baaya nti ebibeera kuli nga bigizi so kwagamba abasajja ffe ngaffe naffe mutusaasire fe abasajja katonda yatukola nga tulinga babebiyensonga lwaki nti ati era tununa mabeere gammwe kati tubasibe ne pampa mba mununa amabeere n'obwongo ne bugenda tuwete ne zipampaawo okutumma amabeere banne mulekerawo otumma ebbeere kibamisa amabeere kojja kibamisa amabeere kintu kimu buli lwetubayonsa mwefuula nga bano abaana abato tetuba twatubakweka amabeere mukuze obwongo kumabeere obwongo bwongera kudda butabuda buto kyoba atubamma amabeere mukule bannange abakazi bannange mutu wamabeere abasajja twagala ebbeere bannange musirwalire okwo naye fe abamu baine nze obwaliwo abakazi abamu nga muwunya enkwawa ambi amabeere abamu fe abasajja twagazira mugaleke yawona era obanga oyagala kutuma ebbeere ogere ku bakyala abalina amabeere baiza abakyala abamu tebamanyi kunaaba mabeere ago tebamanyi kunaaba mabeere ensonga zenza omusajja ebbeere naye ebbeere woonaaba bakulagira n'owulirwa otunnyo kati bw'oba onaaba omubiri senga oyisa kuno ku ngulu na wano enonaolekayo abamu tebamanyi kuganaaba abakazi tebamanyi kunaaba mabeere ng'omuntu bw'atanaaba amabega wakutu ngumbo okitegeera abalala ne banaaba eno ne batanaaba yeeno weebati bannanga tebashevinga mu luwatanya lwa ttako eno saidi zeeno abo basajja n'abakazi tebati n'abakazi naye bagule ku bokisezi batuuka okumanya ng'omusajja tashevinga buno bolozi ezo muziraba zirwawo okumerako ebyoyo okitegeera naye n'omusangako nga buli bukuzibabasajja tabagabe bakyasinza obuyonjo okwejjako ebyoya bannange wakisi aluma tosobola kozesa wakisi kukusema wakisi kusema nenge naaluma namugezaako bannange wakisi kukinege kojja lekeraawo sokoleke kiriwo ekiti nagenda nemuteekako oti onakweyanjalawo oti onakubanga kabatabooti ani kati ayiteko empewo kati awali obuzibu kumubembulako bannange nawulira nga ensigo ziggwawo ate ng'olina okubijjako olwedde wabigizedde ate ng'oli mukutiisa abasajja abatulaba okweyonja natulaga ebirumuwakisi bamuleke bannange mukoneshemuwakisi omulaba omumanyi gwola mukozesezaaimukozesangako ani max abangangako babiteekako weebiti naye ndowooze
senga. Aranga Christmas. Mukoze bubi okubanga muzo kunchalira. Na yenga atete muze na hivyo bila. Tuino kukola abantu baso mesa. Na atete tubalaga. Wakisi omumanyi. Tumteke kuchinege chana. Nada mkwani. Tuino kubala ganti. Waba mba nzo kuwa kachari kujirita. Zigye zedja. Waba osali saka jirita kari. Nina kosenga chakubulira. Mpulira. Mama ejwa nzo kuwa chivale mesa. Nzenda wenina kulira. Mpulira. Mbani. Bazadde bange mukama abawumuze mirembe. Mpulira. Yensonga lwaki nakula ne senga wange yangulire jirita weyanda bange bere lize kuchikuba. Yatiyo okumbuza. Akajirita kari kakusazeko. Akajirita kubandangi. Akajirita. Elane sasasi omuntu akosa akajirita. Kubanga. Obatu. Na webamba weba. Yosale. Weba. Omwana wa senga. Akajirita. Omwana wa senga wange agenda okunde etela sheva. Eno jibamba zamwe jirita. Nganze mpedeo. Anti buli sesa la kutukula. Omuntu waiza noko uzanti sesa ze. Wegu juda wegu. Wano wagiza. Wano wasigade. Wano wagiza. No wasi gadde. Nenda. Bambi mwana. Mwana angi. Ala kwa zanzibari. Katuwa hizo kuwa wachari ya bantu wabu. Katuwa hizo kuloo zanti bambi tebe. Niwa nangenda bambi manyanga. Banda kikantu mire. Nga manya uya webi. Kweka. Aba sanja bambi manyanga. Abali kumirenge chibandi nga tumiseko. Senga. Kande msoke munde. Evyo mungu wa webi manyanga. Aba kwa wachari asali sejiri tangana ange wenari. Mbatu miteko. Nenu wala wangi. Na nyondo. Yanyamba na netela sheva bambi webale. Na nisolo kwa amba zamu. Jirita ya ngenensi. Ya sika amba mwuri. Akajirita. Tewani uri sheva. Katuwa simayi. Katuwa simayi na simayi. Uwe zari yonka za bei. Na tewani uwe riji wa sumu ulangane ya sama. No ingi zamu. Jena soko kula banga. Akajirita. Kansala. Nenga mwaona onani. Na yego. Na bayoko. Tosa isangu. Asasa zako chiritanzi. Waona. Na yego mirembe jafengolo tutu ya mawele. Ogena kusomeronga akaku sanze. Atengo yamba de. Pare wali ya bugu. Kala katu kamako. Katu. Obo ya gano utaku yewe. Seno. Ndina konu. Banga wakesa leti badashi. Abakozesa oba abakozesa obujirita okushevinga nentumira mwenna nga bw'okwata enkwawe bw'oti n'ogitunula ya bulaaka naye nga ate omaze okugima jangu tukuwa eddagala enkwawe genda bw'oba otambula ng'ebisambi byo byegatta bwe biti ne byekubangano waddugavu ne wano mu bisambi jangu twebiseewo jangu tukuwa eddagala wafaanane n'omubiri omulala tuyina ekijjawo ky'ekizigiro kya bulaaka ayina ebiddugavu kuno ku magulu nga wenna tobalansi ng'omubiri gwe tubalansi ng'emibiri gy'abantu wenna aliayo ng'olina ekikutawaanya omukyala tofuna lubuto oba bw'olufuna lugenda mu nseke n'olumuzibwa ne mugenda ne mulugyamu ngoluzi nza abaana bo bonna mungeri bwetyo kuba otya nti bw'onaazaala oba bw'onaalwongerayo bagenda kukusala oluseke lw'oluvemu ng'ate oluzinza omwana n'oluseke lugenda jangu tukuwa eddagala mujje tubooze mu nseke mujje tukirinzinge bamaama kandida oyo infection abatambuza nga mweyagula ne mubeera nga mwetakulatakula waliwo bu aftershave. So badnange mabiza ba products kwe related kwe tubadde naye no mwera bidda kalesu kano mugaso gwako abakyala babera ne lesu te wali buzibu naye matebamanyi nsonga ya lesu nanzo omukyala omukulu sokoleke batubulira nanzo na lesu eno lesu eno ndaje tunyuka naye nga nade subira nti senga ne musawo jowe ne kojja bagenda okwogera ku lesu yange eno lesu najirabye yo nengivako sanya ngagende ngena najirabye. Na gambi ya bugambi ono tugenda maso nyonyola tugende nyonyola konsen nanti msonga nzileke deba senga nanti beba tuvuga ateze nafuka mulungi omu na yaso mese nyonyola neta jawali muzi chiri wachiti mabiza ba products limited kwa tuli subscribe na YouTube channel no tujja kudda omulundi omundi buli lwa mukanga tujja kuba tukomawo ne program eno wetu ajja kuba tunyonyola omugaso gwa Yesu lwaki siberekereza bannange mbade ne musawo jowe omukyalo wenga ne musawo sisi tubadde ku program ya bafumbo yenyabu twabadde bajogera ho wano kuli bafumbo uyo mai no mwana abundi sifena nedda nyabo abamu no. Tisingo aba
Muli single but you have boyfriend. Aze nyina banange semunonya. Kati njagala buli omu. Asembe yonga atumira omwami we. Mukwano ogwekinnene. Musawo jo toli mufumbo but you're dating someone. I told you you're sitting mufumbo, I'm more than I'm not dating. You're dating more than you. Wenda natudde mu kifo kikyamu. Bonna bo dating but mireko. Kale. Toyile wati na boyfriend. Nakirari wasenga. Nza gambi. Gwa semba yu. Nza gambi. Nza semba yu. Ntumira kwa mwena abatu gobele la kuyutubu chano ya fe. Sebo. Mama. Tumira. Chozina. Ate nzinani. Tumira gozi. Boba doyo gerako. Kale aobe nini. Tumira hey, never ex mwebali. Tumira ex. Ex ya bako kutibu. Tumira nabukera. Numanyimu chikacha fecha venga biwabo no wasamu chikacha venga biwokera bukezi. Nzabanza. Tumira kunabukera. Nga kwe guaniza. So, ayete sete sari ya yo wendi ni free, ni single. Nkula ne maliza ba products. Limited. Atenga. Nkula ne basise tuwa na nkulavu. Yugi. Tuli basise tuwa na nkulavu by the tuli wali nyanama. Ujo tusanga. Gaya galo kuwela kuya pasporti. Wamone vizi za gana. Kitu wala wandu kuchieyo. Na yetu kukuli lakwe vivi. Hadi. Musi ezamani mbele buruji mwela ba msao jowe tulijowe mza msao jowe kumabigizi habo poda tumiro mwami tuli ndi singo genda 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 eri tumira isima bone ewanji we wetu gambi okutumira eh wajita tumira isima siri ya mpaka isima siye yaka tumiro semba mwami. Nenda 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 chichisoboka isima Mwakula mwonja jigala. Omwanye koko. Banange msirike kompo. Msirike kompo lampo. Omwami Luzige Ismail. Kusabo je. We yanjulide. Omwami ono. Kumwana ika watuwale muganda. Nesenga. Ntituwe chawa biyagwa. Kubanga baga no kukiriza ntichagwa. Bone echitu kubiyagwa. Woya galambi ogelele mkani. We don't talk anymore. Ndi single and searching. Yena netaze. Kuvira senga, ajia kuwe namba yangu, oba gendo anonye msao jowe ku TikTok, ajia kuwa mfuna tuogile mwini. Aliku mudale. Tuneyanza nyo, bambi abandaba omuchalo wecha zanga. Rinyari ange tufu, mzeni nabukeda, Maria. Rango omwami wangu owe nchima, yanonya. Yankera kumi na bili, mutumideko nyo tataba na bange. Sijia mwogera manya abachala ba mulinda manya mgeine mtulogere abami babatwale. Omwami owange Daddy Timothy oba Daddy Treasure. Tumiteko yonaji oli mfano zijo kusanga. Abechazanga temunera viranga. Eba ambi government we mba mtulabia kubuntu wape mtuwa kumazi. Tuwela bubite tuina mazi. Tunabane tubanga abatana abie mwana watu senga. Mama mwine vizu. Twage nsa obuzibutu abika tuli wala zamanyi gampeti tongena vaku mukaza ako ayogera amanya go musaje mirundi ebiri banange waliwo kapati kensaze mu video yeno na yamanyi gampeti ndi musajja naye basajja banange abalunje Walo mkisangu na ukubaga amba ye nari ya nego mba sivi woku mudara. Nakaa kuda. Elanga njaga lokuwe bazo mwami wange. Kabili kari. Kabili nage. Katulinda mani. Inginia. Manager wange. Mkwano. Mkutumide kwenyo. Yona jori. Webale kunja gala. Webale tukiza nsonga zona. Kubango limisaji echimala. Kwagala nnyo mukama Katonda kukuma yona jokola chi joli subscribinga likinga sharinga ensonga zikole chi ampeyo maso wabadde alokera empeta yiyo bawasenga esimu yange lizilo musanvu zilo nya kyenda musanvu zilo mwenda nkaga akole chi mbwamueyo mutwa Ha, senga numiza nyo. Mwela mwela mwela. Na yone dalita koto si.